ayagala okufuna obugagga nga obuli lunaku oyingiza sente era ng'okola sente empya n'enkadde. Muganda wange ngenda kuwa eddagala erigenda okwambulula k'ebisiraani eby'ekikaakyo ebinnakyeyitize oba ebibuuke oba amalogo. Ate tumale tuwumbewumbe omukisa gwo otandika okubeera ng'obala ku lupiiya enfimbi nusu ku nusu. Muganda wange mukutandikira ddala. Amanya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiiwa lirodede mu magezi The Bedroom Teacher. Nkusaba osubscribinga channel yange eno bw'obeera nga tosubscribinganga. Era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Era ogisheyalingirako ku mikwano gyo nagyo gibeere nga giyiga. Ebiseera ebisinga abantu bangi mukoze naye nga sente zibayita buyisi mu ngalo. N'okwata akakadde olunaku wallahi ne buziba nga tukyalina wadde ekikumi. Ng'omutwalo gukuyita mu buyisi naye nga weebuuza sente zigenzeewa nga oziridde oba ng'ozikozesezza naye nga zikuyiseewo. Ebiseera ebisinga ekigambo ky'okufuna sente oba okufuna lupiiya muganda wange kitandikira mu kikaakyo oba mu famire yo, mu mukisa gwa famire yo n'ogw'obukojjaabwe. Omwana omulenzi atambulira nnyo ku mukisa gw'obukojja ate omwana omuwala atambulira nnyo ku mukisa gw'ekikaakye. Era ebintu bino bitera tulemesa okufuna sente. Ne twekuwasa tinno bandoga bansiraanya naye nga ebikusiraanya biri mu kikaakyo. Muganda wange tutandike n'okweyambulula. Muganda wange bw'obanga oyagala kufuna sente obeere ng'okola ne bakasoma babe nga bajja ogenda tandika na kweyambula. Ogenda funa akasaana. Bw'omala okufuna akasaana muganda wange ogenda funa akataasa. Bw'omala okufuna akataasa onaabe. Otekemu amazzi, otekemu n'akasaana, mwaga amazzi, onaabire ebweru. Ogambe kino kano kataasa njagala kantaaseeko ebizibu byonna binnemesa okufuna sente era ebizibu byonna ebinnemesa okugaggawala ebinnemesa emirembe gyonna okuva kati mbisaanyizaawo. Era kano kataasa njagala kataaseeko ebizibu bino na bino na bino nga w'obimanyi era bigende. Muganda nga onoomala ogenda kufuna eddagala lino eddala ogenda kubeera nga olinaaba buli lunaku. Muganda wange ogenda kutabula ekyogo kino ebikolo by'eddagala lino kifuuka ekyogo. Obeere ng'osobola okulinaaba k'ennaku nga mukaaga. Era osobola n'okuba ng'osobola okunyokezaako nga ggwe omuntu. Ogenda funa nagaana. Nze nagaana okusiraana, nagaana ekisiraani okunkulembera era nagaana okuba nga sikola. Nnina okukola buli lunaku oba nfunye bulungi. Ofune musimba nnyiriri bw'oba ng'otunda. Kyona kyona ky'otunda oba weetundira bibyo oba gwe weetunda gw'omanyi. Ofune musimba nnyiriri. Ogambe tinno guno musimba nnyiriri njagala babeere nga gamba mazima bansi byentunda byonna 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 basimba busimbi nnyiriri nze nnennyula. Ofune mukisa nsangwa. Ofune seruggula kkubo oba seruggula miryango. Ofune kisumuluzo kisumulula amakubo go. Ofune nnamuli yamulisi z'ababamba. Ofune musajja abanda. Muganda wange ofune muyuula. Ofune ne mukukota. Bw'omala obbifuna muganda wange osobola obbinaaba n'olamiza n'ogamba kino kino ekyogo kya mukisa. Era njagala mbeere nga nkola sente empya n'enkadde. Nze nagaana ekisiraani okunkulembera, nagaana emikwano okunkyawa, nagaana okubeera nga siweebwa nina okuba nga mpeebwa era nagaana okubeera nga sikola era abantu okunkyawa. Ono nnamuli njagala mmulisize amakubo gange. Era nze ne musajja abanda era buli ekinneekoonako kye kijja okuba nga kigwa. Seruggula kkubo anzigulira amakubo gange gonna. Guno mukisa nsanga ebirungi binkeere ku makya nga suula ow'oku makya. Abantu babe nga banneetayirirako. Muganda wange ojja kukola n'okunyookeza ojja teekako omuzigo omuganda oba okufuna akabaani k'omuwafu obeere ng'onyookeza era naawe ojja kukola. Nkujjukisa nsangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe. Nkujjukiza muganda wange tuterivalinga eddagala mu nsi zonna. Omuntu ali e Dubai waliwo omusobozi aleeta eddagala kumpi buli wiiki ng'alikuleetera. Osobola okujja n'obookinga eddagala lyo ne balikuleetera omuntu ali mu Dubai kuba gayi akoma mu Dubai. So bw'oba ng'oyagala eddagala ng'oli Dubai waliwo
waliwa sobodo dukuletera nali kutusako e Dubai. Muganda wange mwe abali mu nsi z'abazungu, ngoli mu nsi z'abazungu, Europe, America, zona Canada, London, Sweden, Norway, mwena namwe delivering eddagala lyammwe through posta Uganda ne DHL ne gundi ne Skynet etwala eddagala. So mube kubera ke baluwa ya agriculture ekiriza eddagala eryo okubeera nti nno ddamu teaterina buzibu wonna era kubake ebaluwa ya agriculture tambuze eddagala eryo ne likutuka ku munsi gyoli kasitoba ngo ina address tutunda eddagala lya amazzi g'ekikyala n'abagamba zibe nnaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda nnaku bbiri olinywera mata muganda wange lino lya munyarwanda lisammuza mu buddo obw'ekiro lirongoosa enseke endira okuwoomya okubugumya muganda wange oba okosako masturbation nawe likuyamba lyongeza appetite ku mukazi atalina appetite lyongeza muganda wange okubeera nga olina amazzi lyongeza okubeera nga olina kimuddu ky'okukola akolamu muganda wange lirongoosa enseke n'endira muganda wange munnaku bbiri oba ofunye amazzi ng'osammulanga munyarwanda treatment ya weeks bili livera permanently. Tutunda eddagala lya amannyi g'ekisajja. Eddagala lya amannyi g'ekisajja zibe nnaku bbiri ingana wozina n'oze ne bakuyita omuzinyi we mama. Omukazi n'agamba gamazima daddy. Ennaku zino gamazima biki n'omugamba nti Kansiiwa yabikola. Iyampe eddagala. Muganda wange zibe nnaku bbiri muzina kyalo zina n'ozina. Muganda wange tutunda lost marriage relationship yonga eri lost nga gamazima obulwako obufumbo. Nga bakubako obufumbo oba bakukyawa oba obufumbo bwaluwa yabwenyigamu. Muganda wange tutunda eddagala erisobola okuzza obufumbo bwobwo era tuyina remote control e controlinga bawo oba omwagalwawo nakukolera kyonna kyoyagala eddagala eyo tuliyina. Muganda wange tuyina ka super lock akalokinga omusajja nabeera nga asiri walago wekaweka. Muganda wange tuyina eddagala ly'omusajja omwenzi. Muganda wange tutunda eddagala muganda wange lya splash eryamaze. Muganda wange tutunda eddagala muganda wange lisulebere. Tutunda eddagala muganda wange eritereza olususu. Mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka mukko oyina pimples black spots zikukona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyini ng'oyina obutolo bojjo bizigo byakwokya ne bikuleta obutolo bojjo wa white ewamu wa bulaka ng'olinyanga kutte manda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannakyo ebitereza olususu lwonna n'ofuka kibebi. Muganda wange tutunda eddagala lya kabina erya mugaba eritereze bere. Tutunda eddagala lya tightening nzina nga bompa sente abawala bangi tebabazinira ebyafungula buli kaseera omusajja n'abeera nga akuzina naye nga takuwa sente gw'amazima tufuna eddagala ly'okubeera ng'oweebwa nga tuzinirwa nga bw'oba bakuzina bakuwa gw'amazima tutunda eddagala ligeza amatama eddagala lya pooling erya kandida muganda wange eddagala ly'ebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula ng'olina ekisiraani kyonna by'okwatako byonna bifa bufi nayo tulitunda muganda wange ligeza mutaka wambolo tutunda muganda wange eddagala erikomyawo omwagalawo munnaku mukaaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera era tusomesa bedroom issues. Bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja asobola okusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitene ku luguudo lw'entebe akuuma atakumira mpeera.